Ebalaga kiriya. Waliwo ajja. Kati awo ye part esooka, ye part one, abasirikale simulinaako buzibu. Njagala ekintu ekyo sala. Yabadde w'amagye. Omwana nyina yamukuze. Nerava abajja n'amaaso ge ag'ekibbi. Oyo omulabe n'ayoola n'ayoola natuuka. Ate nga enyambala Awo talinawo. Olwabafulumiza bakuba.